mbagala nnyo mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Ayita ku 0 7 0 9 6 8 5 2. Kati awaliwo omuwala yagenze maso n'okubeera ng'asuula ebbujje motoyi. Namulema myaka 18 gy'alina, oba gya bukulu oba gya buto naye gye gigye. Era ng'ono abadde awangalya sayidi zeeyo e Kabaga mu Kiteezi mu Town Council ye Kasangati. Ono abadde lubuto. Era mu bigambo bye agamba nti wali agenze okulya ssekukkulu yasanga omusajja sayidi zeeyo e Lukaya eyamuwa olubuto era teyaddamu kumanya bimukwatako. Kati mu kujja abadde alina gw'abeera naye nga ye Christine Bulyaba ng'alinga ye mukamaawe. Bulyaba agamba nti lwabadde lunaku lwa Mande yagenze okukomayo wakazi abadde ssaawa nga 5 yasanze Namulema ali awo wansi atudde ng'avaamu omusaayi muyitirivu. Kale bwali asobodde okubeera ng'amuyoolayoola amutwale mu ddwaliro era yamututaawo ku Jojo Clinic asobole okubeera ng'afuna obujjanjabi. Agamba nti enkeera yabadde agenze mu kaabuyonjo asobole okulaba nga yeetaasa nga muneewoomanya omuntu okedde ku makyawo n'abyeko n'osalawo ogende ate weetaase. Yagenze okuwulira nga mu ttooyi omwo mulimu omwana ali mu kukaabiramu. Kati awo wenyini wenyini yageze maso n'okubeera nga atya era kwe kukubira poliisi era yasobodde okubeera nga etuukira ddala. Yatuuse era neleeta n'eyabazinyamooto abageze maso n'okubeera nga babomola ttooyi eno okusobola okujjayo ebbujje lino oba omwana ono omuto. Kati Namulema yageze maso n'okubeera nga abuuzibwa kiki ekyabaddewo. Era bw'atyo mukumubuuza ekyabadde yagenze maso n'okubeera ng'annyonnyola n'agamba nti bwakedde ku makya n'agenda oba yabadde agenze mu ttooyi okweyamba. Mugezaako maaso n'okubeera nga yeeyamba agenda olengeranga n'omwana afulumirako era omwana n'agwa mu ttooyi. Yagambye olw'okutya okungi yasazeewo okusirika ng'amanyi wayinza okubeerawo ekikyamu ekimutuusibwako. Era ye mu bigambo bye yagambye nti saamusuddeyo nga neetegerera wabula nabadde ngenze kwetaasa omwana ne muzaala. Ye bw'atyo bwe yeewozezzaako. Kati akulira poliisi sayidi zeeyo ekiteezi amanyikiddwa nga Peran Businje yagambye nti nono bagenze maso n'okubeera nga baamuggulako omusango era bagutadde ku SD namba 17 kasaze 0511 kasaze 04 kasaze 1222 file namba. Kale kyannaku okuba nti omuntu asobola okubeerawo n'awanirira olubuto okumala emyezi 9 ate mwegimaliza okuggwayo n'alowooza ekyokumusuula mu ttooyi. Sisuubira nti nno omuntu ono omwana oyo yasudde musuule mu ttooyi ng'agenze okweyamba. No, kirina okuba nga yamaze mmuzaala bulungi ye n'amuleeta naye mwesuulirayo. Kubanga era omuntu obanga ozadde omwana n'agwa mu ttooyi kiba ky'amakulu nnyo okuyita abantu basobola okubeera nga bakuyamba omwana oyo aggibweyo ate ataasibwe ate osirika busirisi. Mwana gwe weetisa emyezi 9 ate gwe n'osalawo nti agudde mu ttooyi nsirike, yita obuyambi nga Mukama ye yasobodde okuba ng'ayita abapoliisi bagenda maaso n'okubeera nga bamuyamba okuggyayo omwana oyo. Kati mwana yatwaliddwa sayidi zaawo mu ddwaliro lye Mulago awe Kawempe era abasembyeyo okubeerayo abalaze nti omwana kati ssaawa zino embeera gy'alimu si mbi, ali mu mbeera nnungi era akyagenderedde amaaso n'okubeera ng'alabirirwa. Kale omwana ng'ono myaka 18 omanye Abaganda bagamba nti kibi nnyo okwetaba mu mazina g'enkima ng'otya emikira okukoonako.
Adoni ya sarao, ugena masu nukubele nga nyumiru wa mkwano. Hata mnange, ya genze kujase kukuru. Nalabanga, omukwano kumusi ingila byonna. Nena atamanya anti.